Yesu mbaniriza kadekano mwasibye mutya muri mutya nina kubasaba musabitsu kabingate munyigene kale ku Ruthumu Muzata kusani Akla mugumisiriza abantu bayawukanyira bakoze divorce wabula Akila mwalaga nti omukyala akyamwagala wabula omukyala yagamba nti taakyayagala yambaga nti bizoro bibiri byayawukanye kale ge mawuli Uganda ekyo ebyokola tulina bitono ne bana Uganda sebo Akla mukosane ku Ruthumu mukyala ku Ruthumu babayita bazoro bana Uganda aleti baagala kapeno kyamala okula mu Uganda kapo zonna ezijjanga tebagisiimye eva bafuna engeri banyigirizamu mpaka ku ttaka kapo yo kaji n'akalabe yakyasimmaduse ekyaliwo yarema namakula eyo yo yabalema yekyaliwo egumidde bulungi kubanga n'abaana babazadde naye kapo ezisinga zisaanyiwo banna Uganda kasita babeera nga tebasiimye kapo yammwe eva emala neesalawo eya ku Ruthumu mwaka oguwedde baba ne bagamba nti Akram baali bamukutte n'omuwala era omuwala eyavaayo kagamba nti Akram yali amuguze bano banneekolya jange munaatamusasula wabula ku Ruthumu yagamba nti omwami we baali bamuseetinze era Akram yabyeganze tumanyi oba omuwala waliwo yali amuseetinze oba byali bituufu tumanyi wa gye byakoma ne baddiŋŋana wabula ekyabawudde tewali akimanyi mukyala ku Ruthumu yavudde n'agenda ku social media andozize naye tonda bonna abaali ku mukolo gwabwe omukolo gwabwe ogwaliko esente empitirivu bamasheeki bonna bannaddiini okuva awa newa n'abeetondera olw'ensonga nti omukolo baagukola naye ate obufumbo tebuwangadde kumala bbanga yawandiiseeyo amunanga abeetondera bonna n'abo abateekamu essente mu mukolo gwabwe ne musajja mukulu amanyiddwa nga Aklamu mukyala ku Ruthumu tiyakomye ku ekyo yagambye nti ye ne Aklam olugendo lukomyawo era ati no relationship ekomyawo tikyekola ki tikyanange jinza kubanga yeyongerayo yakomyawo bakomyawo kyawedde dda tewakyaliwo nkolagana yonna wakati we ne Aklam musajja tumulabyeko waliwo akavidiyo kakoze nga yeegayirira ku Ruthumu ng'agamba nti watamusonyiwa atuuse okubanga munnange afa atuuse okubanga munnange afa era asaba ku Ruthumu amusaasire amusonyiwe ono jjukira ali manga g'abazungu bali mu Amerika eyo yafuna ne visa abasinga bagamba nti Akram nti yali ku Ruthumu nti amubalako ssente na visa ku Ruthumu ono mukazi alina ssente jjukira ebintu bisinga byali bagamba nti bya Muzaata ali musajja alina ssente era ku Ruthumu essente azirina zo mpitirivu ebyaddala abasinga bagamba nti jjukira ono yafuna visa mukulu Aklamu yafuna visa era abasinga bagamba nti omukazi yali tamwagala bali amubalako ka visa ak'omu Amerika era visa agifuna abasinga beebuuza kiyaviddeko kubanga ku Ruthumu ne Aklamu baawukana abasinga bagamba nti Aklamu baandiza okuba nti ku Ruthumu yamukutte n'omukyala omulala eyo mbazungu era kyaviddeko kubanga wakaki breaking up okubanga baawukana n'okubanga relationship yabwe tekyaliwo okuba nti n'omukwano gwabwe gwasaanyeewo naye nga Aklamu laavu emuliko baabe mutta musajja wattu bana Uganda bali mu kubasekerera busekerezi bagamba nti twabalabaalaba dda bana Uganda mbagambye kapo gye baakalemerwa ya Rema naye kapo zonna zibadde nga zisaanawo zonna ku buli kapo gy'olaba nga bagisonzeemu olwo ekakana esaanyeewo mpoziko ne yareepye ekyaliwo lwakuba tituli 100 nti weeri naye yarema yo ekyaliwo nzigumivu ne amuza bannayuganda banaate bayogera ebigambo ku kapo eyo abandi bagamba egenda kumala wiiki ajja kuddayo wa Kenzo simanga emyaka gikulunguludde gitambuliridde tewali kyatuuseewo relationship ekyaliwo love ya Rema ne amuza ekyaliwo n'abaana babazadde tewali kyakoze tewali kyabaddewo naye nga ya Aklamu ne ku Ruthumu naye bwetyo bwesanya Muzaata yagenda okufa ng'alabudde ku Ruthumu nti okwegendereza omusajja ono kubanga ye Muzaata yali yakimanya dda nti ku Ruthumu sebo ku Ruthumu yayindanga ew'omusajja ono Aklamu kyokka ng'ava kugamba mu maka ga Muzaata nga Muzaata amulabira amuwe ssente amuweerera okusoma obusawo naye nga sebo azungirawo Aklamu kumbe Aklamu yali ne pulaani z'ebigendererwa bye
yali abala ka ssente na kumuyambako okukola kikutuuka bweru wa ggwanga. Mune ebyo bitambulatambula akadde kano. Bagita Faale TV gye Akram alaga nga laavu emuluma era agamba nti bamusonyiwe kubanga ayinza okuba nga munnange aluuzinga obulamu. Mweraba.